Bino byogeddwa amyuka Ssabalamuzi w'eggwanga Richard Buteera bw'abadde agenyiwaddeko mu disitulikiti y'e Rakai mu nsisinkano gy'abaddemu n'abakulembeze abatwala ebyamateeka kw'ossa n'abantu ba bulijjo okumanya buli omu obuvunaanyizibwa bwe. Ono asabye banna Rakai okukozesa omukisa guno baleme kusigalira mabega nga bwe kibadde kyeyolekera mu nteekateeka endala. So districts is really a Muzuri Rakai, Mulina, Biantonde, Mdekfuna, Chief Magistrate, William Chotela. Akulango mwesa we misango mu district ya Rakai ne Chotela Alule Moses ategeleza amyuka Ssabalamuzi ngawe balina n'ekizibu ky'omuwendo gwaba wabi ba government okuba mutono ddala. Before we had a police prosecutor, but he was transferred and has since not been replaced. So that gap is still there without the prosecutor. The magistrate cannot handle those cases in the Ramaga and the Kachera. He only handles civil matters. Ssentebe wa district ya Rakai Samuel Kagwa Ssekamwa agambye nti baamala dda okufuna ettaka ekiwaguzi nga limala bulungi okutuula ku kkooti enkulu. Chief guest, I wish to inform you, Your Lordship, that we have land big enough to accommodate a high court here in Rakai district. Amyuka omubaka wa gavumenti e Rakai Robert Kambugu Ssenyonga asabye essiga eddamuzi okuyambako abantu ba wansi okugonjoola emisango egimu nga tebagenze mu kkooti. Kino kikendeze ku bungi bw'emisango ekifumbekedde mu kkooti wamu n'okumalawo baayise babbulooka abanajja ensimbi ku bantu nga beefudde abalamuzi. Baina kkooti ez'eddogo, baina kkooti ebyo nga ebizibu nga bisigalawo, omusango nga giwulirwa nene kkooti ez'eddogo nga zikola nga batandika okuwalagana, emisango egimu nga gyandibadde gibeera namu LC3 ogenda okola babiwanviza biri ku poliisi kugamba abantu nga beekyawa, bw'osanga kkooti ezimu nga bambi oli akawunti tekakuba bulungi ogenda okulaba ekisentere ekimu kyayogeddeko eky'okuteeseganya buli nnaku abantu bajjeno kugatubawe emirembe. Abamu ku batuuze batotodde ebizibu bye basiŋŋaanira mu kkooti omuli emisango gyabwe okulwangawo okukozesebwa ne batambuzibwa olutatadde era Ssabalamuzi n'abaako by'atangaaza. Naagirira yenyini ku LC2 ne tuwoza omusango ne gumusinga ne bamuyimiriza ave mu kibanja omwana kimukwasibwa aweza emyaka 20 bw'amala okufa oluvannyuma omusango omulamuzi naagugoba nga kyagugobera kaganda akozeseza obukujjukujju agende e Masaka afunyeyo ebbaluwa emukwasa omuyiriza egamba nti ekibanja kiki.